Hallelujah. Mukama waffe yebazibwe mwenna olunaku olwaleero eno erancha wayaffe wano ku Wisdom of God Ministries International okuva Eboyogerere. Nina essanyu lingi nnyo okuba nti musobodde okubanga mutwegattako mwenna online church n'abalala mwenna eyo gye musinzire okubanga musobola okubanga mutulaba olunaku luno olwaleero. Hallelujah. Mukama waffe yebazibwe. Olunaku olwaleero njagala bategeeza nti eyeegaso olwaleero ku TV yaffe eno eya Heroes TV ogenda kufuna ebintu bingi nnyo, obulamu bwo bugenda kukyuka, tebugenda kusigala kyekimu. Nga bino basuuza ne bagamba nti tugenda kubanga tuweereza awatali kussa mukono, oba covid wali oba covid taliiwo. Hallelujah. So tugenda kuyiga olwaleero kibayita the obedience is handsome but not beautiful. Hallelujah. Mukama waffe yebazibwe. Obedience is handsome but not beautiful. Omwanzi okumuuza yali okulera neyebuuza ekibuuzo n'agamba musumba ekigambo ekyo kyoyogedde nga tekitegeerekeka bulungi. Obedience. Mukama waffe yebazibwe. Mwenna abatulaba olunaku lwaleero. Obedience is handsome but not beautiful. In other words, oba mu ngeri emu oba endala ekitegeeza ti okugonda kulungi naye okugonda kwokka tekumala oba tekimala. Hallelujah. Mukama waffe yebazibwe. Okugonda kyokka tekimala. Okugonda waliwo ekisinga ku kugonda. Ebiseera ebisinga tuwuza nnyo ekigambo ekigamba abantu nga bagamba nti tugonde kugonda kulungi, okugonda kusinga saddaaka, okugonda kukola bwe kuti. Naye ate waliwo ekisukulumye ku kibayita okugonda. Hallelujah. Twali tusukulumye kubayita okugonda, wali tugenda okuyiga Wisdom of God, gano magezi ga Katonda. Mukama waffe yebazibwe. Era gwe wenna ndaba ku Heroes TV olunaku olwaleero mu saavisi yaffe eno mu lanchawo eno, Katonda agenda kuwa amagezi agatali ga bulijjo, amagezi agasukulumye. Hallelujah. Mukama waffe yebazibwe. Obedience is beautiful. Negamba in other words, obedience is not enough. What's enough? Kakati bwe bwami no okugonda nti tekimala, kati ate ki ekimala? Mukama waffe yebazibwe. We mugamba nti okugonda kirungi naye okugonda tekumala, kati kiki ekimala? Okati muli weebuuza muli mutima musajja wa Katonda, kiki ekimala ekisinga ku obedience? Olunaku lwaleero kyezizza okuba nga nkuyambako okuba nga otegeera. Hallelujah. Mukama waffe yebazibwe. So obedience oba okugonda, ekisinga okugonda kyekiruwa? Okugonda mu kiseera ekituufu. Kibayita okugonda mu kiseera ekituufu kintu kya muwendo nnyo. Okugonda mu kiseera ekituufu kyekigenda kyokka okukuyamba okuba nga osobola okwakivinga by'oyagala. Ebiseera ebisinga tubeerawo wano ogamba musajja wa Katonda, lwaki nze sikula? Lwaki mu buweereza nze siimuka? Lwaki mu bizinesi siimuka? Lwaki Mukama nsaba nnyo naye ate lwaki byensabira sibiraba? Mbeera ku church nsaba, musumba mpaayo ekimu eky'ekkumi, musumba mpaayo ekiweebwayo, naye ki ekisingako? Mukama waffe yebazibwe. Tugendeko mu kyawandiikibwa. Ekyawandiikibwa kiri wano mu kitabo, ngenda kusomako mu kyawandiikibwa ekiri mu kitabo ky'Olubereberye. Olubereberye oba kibayita Genesis. Olubereberye essula mmeka? Essula 27. Ngenda kanja ku nnyo olusooka egamba bweti nti awo oh my God njagala simanyi ku lw'obudde kansobole okubanga ngira. Awo lwatuuka Isaaka bwe yamala okukaddiwa n'amaaso ge nga gayimbadde n'okuyinza nga tayinza kulaba. Isaaka yali atutuwa akaseera ng'akaddiye ng'amaaso ge gayinza kulaba, n'ayita Esawu omwana we omubereberye. Hallelujah. N'ayita Esawu omwana we akola ki? Omubereberye. N'amugamba nti mwana wange, n'amugamba nti nze nzuuno. Owulira Esawu wayitabye kubanga yali mwana wa mpisa. Ebiseera ebisinga babasobola okuyita bakuyita ngugamba ebiseera ebisinga bamusirika n'okusirika, naye Esawu yali mwana wa mpisa. Bamu yagamba nti nze nzuuno, n'alabikako. Hallelujah. Wamakwalika n'ayogera nti laba nno nze nkaddiye, simanyi lunaku lwe ndifiirako. Kale kaakano nkwegayiridde ddira by'oyizza, kubanga Esawu yali musajja muyizi. Yamugamba nti ddira byokola ki? By'oyizza omufuko gwo n'omutego gwo, ogende mu nsiko onjigire omuyiggo, era onongosose ennyama eyakawoowo, era bwenjagala nga bwenjagala
ogindeetere ndye obulamu bwange bukusabire omukisa nga sinafa. Haleluya. Ono omusajja Esawu omusajja we yali amwagala nnyo era ndowooza yali amwagaza obusika ng'omwana ow'obulenzi omukulu era ng'omusajja yenna alina kyewali badde olowooza ku lw'omwana omukulu okuba nti omuwa obusika okuba nti omwagala nnyo. Yali amwagala nnyo kubanga Esawu yali musajja wamaanyi, musajja mumalirivu, yali musajja muyizi, yali atera omuyigira ennyama n'agireeta. Kati kuno yagamba akuno njagala onjikire ennyama ey'enjawulo ku luno. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala ondetere ku nnyama ku luno ey'enjawulo. Musajja watu kuno agenze kati bamugambye bamulagidde nga Katonda bw'asobola okuwa information n'akugamba nti genda okole bwoti. Mukama waffe yeebazibwe. Kati wuno agenze okuyigga. Wamala omugamba olwokutaano agambe Lebbeeka n'awulira Isaaka bwe yayogera ne Esawu omwana we. Esawu n'agenda mu nsiko okuyigga omuyiggo okuguleeta. Mukama waffe yeebazibwe. Lebbeeka n'agamba Yakobo omwana we nti laba mpulidde kitaawo ng'agamba Esawu muganda wo nti ndeetera omuyiggo onnongoseze ennyama ey'akawoowo na ndye nkusabire omukisa mu maaso ga Mukama nga sinnafa. Owulira Lebbeeka abiwulidde. Lebbeeka naye yali alina omwana gw'akolaki gw'ayagala okufuna obusika. Bino ebintu bye mulaba ennaku zino. N'owulira ng'omusajja ayagala omwana ono oba yaba abeera kino, n'owulira ng'omukyala ayagala bino yaba abeera kino. Byava dda. Tubira wano mu Bayibuli emyaka nga giyiseewo mingi. Mukama waffe yeebazibwe. Kati Lebbeeka we ekyaddirira kaakati ngenda kubugamu katono awo amaze omuwa amagezi. Ngenda ku lw'ekumi awo Yakobo n'agamba Lebbeeka maama we nnyina nti laba Esawu muganda wange ye musajja ow'obwoya nange omubiri gwange guseerera. Mpozi kitange anampewekako nange n'afaanana gy'ali ng'omulimba era neereetako okukolimirwa so si mukisa. Nnyina n'amugamba nti okukolimirwako kubeere ku nze mwana wange, kino kyokka wulira eddoboozi lyange ogende obinkimire. Yamuwa amagezi n'amugamba genda okole kibagambye ani? Esawu kuba bamugambye nti agende aleete tawutawa muganda agende ayigga omuyiggo amuleetere ennyama asobole okuba nga agimwokyeza agimuleetere. Kati wulira ne maama we amupangidde amugamba nti kati naawe genda okole tululidde webagambye mukulu wo naawe genda bakole ki okole ekyo osobole okuba nga otapinga omukisa ogwo. Kati ngenda kuddukamu katono era ngenda kudamu nyongere okwongeramu okuddukamu katono. Ngenda kulaga olugero luno ojja kuddayo okuba nga osoma bulungi gwe wenna ndaba Heroes TV olunaku olwaleero online church mwenna mbasabira omukisa wa Katonda akyuse obulamu bwammwe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kati njagala kutuuseewo wano kati Esawu amala obikola, Yakobo amala okubikola. Kati njagala kutuuse ku lunyiriri olwa 20. Isaaka n'agamba omwana we nti kiki ekikugabizizza ekikoze ki? Kanjala ku 17. N'awa omwana we Yakobo n'awa omwana we Yakobo mu ngalo ze ennyama ey'akawoowo n'emmere bye yali alongoosezza, n'ajja eri kitaawe n'ayogera nti kitange, n'ayogera nti nze nzuuno, gwani mwana wange? Yakobo n'agamba kitaawe nti nze Esawu. Omuwulira Yakobo w'alimba? Yakobo alimbye nti nze Esawu omubereberye era nkoze nga bw'ondagidde. Golokoka nkwegayirira otuule olye ku muyiggo gwange obulamu bwo bunsabire omukisa. Isaaka n'agamba omwana we nti kiki ekikukulabisizza amangu bwe kityo omwana wange? N'ayogera nti kubanga Mukama Katonda wo ambadde. Ne Isaaka yeewuunya n'agamba omwana gwe ofunye otya omuyiggo amangu ku ssaawa ezo? Osobodde otya okufuna omuyiggo ku ssaawa ey'amangu bwetyo? N'amugamba Katonda wa kitange ambedde n'anyamba okuba nga baki nga nfuna omuyiggo guno. Isaaka n'agamba Yakobo nti sembera nkwegayiridde nkuweweeteko mwana wange, obanga gwe mwana wange Esawu ddala ddala, nanti ki si yewuuyo yeekengedde. Yakobo n'asemberera Isaaka kitaawe n'amugamba n'amuweewetako, n'ayogera nti eddoboozi ly'eddoboozi lya Yakobo naye engalo z'engalo za Esawu. N'atamwekkaanya kubanga engalo ze zaaliko obwoya
ng'engalo za muganda we Esawu. Kale n'amusabira omukisa n'ayogera nti gwe mwana wange Esawu ddala ddala. N'ayogera nti nze nzuuyo. N'ayogera nti gunsembereze nange naalya ku muyiggo ogw'omwana wange. Obulamu bwange bukusabire omukisa. N'agumusembereza gy'ali n'alya n'amuleetera omwenge n'anywa. Kitaawe Isaaka n'amugamba nti sembera kaakano onywegere mwana wange. N'asembera n'amunywegera. N'awulira akaloosa ak'ebyambalo bye. N'amusabira omukisa. N'ayogera nti laba akaloosa k'omwana wange kalinga ng'akaloosa k'ennimiro Mukama gy'awadde omukisa. Atakandisa omulangiryako omukisa. Era Katonda akuwenga ku musulo oguva mu ggulu ne ku bugimu obw'ensi n'eŋŋaano nnyingi n'omwenge mungi. Abantu bakuweerezenga n'amawanga gakuvunnamirenga. Ofugenga baganda bo n'abaana ba nnyoko bakuvunnamirenga. Akolimirwe buli akukolimira era aweebwe omukisa buli akusabira omukisa. Awo olwatuuka Isaaka bwe yali kyajjamale okumusabira Yakobo omukisa, ne Yakobo ng'akyaliwo tannaviira ddala eri Isaaka kitaawe. Haleluya. Nga tannaba kuvaawo, Esawu muganda we n'alyoka ayingira ng'avudde okuyigga, era naye n'alongoosa ennyama ey'akawoowo n'agireetera kitaawe. N'agamba kitaawe nti kitange agolokoke alye ku muyiggo gw'omwana we, obulamu bwe alye ku muyiggo ogw'omwana we, obulamu bwo busabire omukisa. Isaaka kitaawe n'amugamba nti gwani? N'ayogera nti nze mwana we mubereberye Esawu. Isaaka n'akankana nnyo nnyini n'ayogera nti kale laba ani oyo eyayizza omuyiggo n'agundeetera nange musabidde omukisa nga tonnajja. Haleluya. Olw'okwasa tumenya Esawu bwe yawulira ebigambo bya kitaawe n'akaaba okukaaba kunene nnyo. Haleluya. Olaba yajja ki? Lwaki tusomera ennyiriri ezo eziwerako nga nina kyenjagala okukakasa olunaku olwaleero, nga njagala nsobole okubuulira enjiri eno nga nsagala kwetematemamu na kugenda mu maaso nga nsoma, kubanga ebyawandikibwa bino bigoberekana okusobola okugyawo obulungi olugero. Obedience kyenjagala okutegeeza nti okugonda kulungi, era tukkiriza bulungi nnyo Bayibuli egamba mu kitabo kya Samwiri nti okugonda kusinga saddaaka. Kituufu nnyo, naye okugonda tekumala. Yesu lwaki tugambye nti obedience is handsome but obedience is not beautiful. Haleluya. Waliwo ebiseera ebisinga ffe tulowooza nti okugonda, Mukama newaba ngambye ddi okola ekintu, newaba ngambye waŋŋamba kati newe makikoze ddi kasita mbeera nga nkikoze, naye nedda si bwe kityo bwe kiri. Tuteekwa okukola ekintu at the right time, mu budde bwe tuteekeddwa okuba nga tutukolamu ekintu. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama batugamba yingira mu kusaba n'okusiiba. Kati olwaleero oba nakugamba yingira kati toluwa atya, bakugamba tukola bwo tolinda ate. Bw'ona olinda waliwo bayakobo abeetegese, Balebbeeka abeetegese okubanga bategeera ensi ey'omwoyo n'ebiro basobole okubanga bakubbako omukisa gwo. Esawu yalwayo mu kutale. Esawu teyaligenze kutale, yaligenze naye nakwata mu kisibo najja n'aleeta omuyiggo. Mukama waffe yeebazibwe. Funa woofuna. Mukama wabanga alina kyakugambye okola tolwawo. Mukama waffe yeebazibwe. Tugonda naye ate tugenda okufundikira nga tugondedde bwereere. Ng'ebiseera ebisinga ensonga lwaki osobola okomplaininga n'ogamba musajja wa Katonda buli kimu kikoze ensaba, naye togonda mu budde obutuufu. Bakugamba jangu oweereze ku kyaki weewali omukisa gwo, n'ogamba ndiweereza ebiro ne bikuyitako. Nze waliwo omugambayo katono obujulizi mwenna abantu abaka online. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo omuwala omu Mukama yali atumye ku kyaki n'aŋŋamba nti genda oweereze eri abantu bano. Mukama n'andaga omuwala oyo yali asaba Katonda amukolera embaga, naye Mukama n'aŋŋamba gamba omuwala oyo asiibye nnyo era asabye nnyo, anoonyeza nnyo Mukama, akoze buli kimu, naye mubanja kimu kuweereza. Agenda aweereze, bw'anagaliko okuweereza agenda kuzibwa mu buweereza, agenda kufuna omwami gw'ayagala omuwasa. Kiki yali ayagala Katonda ajja aweereze, kubanga omusajja yali aliteeka okumulaba yalina muweereza ng'ateekwa kumulaba ku kituuti ng'aweereza, naye n'alemera emabega.
zamanyi nino okusaba nga kwa balokolo olumu otubeera zamanyi nteeka okuba biki nze mukama biki mala kulula eddoboozi galize emirundi emeka leka mmalemu nzeemu kibuuzi ebiseera ebisinga there sometimes nga Katonda tagenda kwogera mirundi gisukka mu gumu ebiseera ebisinga fe abalokole twelimbalimba nnyo okugamba nti mukama oluusi nange kale kamala okiŋŋamba ebyo ebintu tewaliwo kyemeseza abalokole kugenda mu maaso n'abantu ba Katonda mmwe n'abandaba olunaku olwaleero ng'ebintu ng'ebyo olugezigezi tukendeeza olugezigezi tunakendeeza olugezigezi mu bibi bya Katonda n'okwegeziwaza okulowooza nti gwe buli kimu Katonda amala kugamba buli kimu Katonda atumye omuntu ayogere gy'oli ate naawe ogamba mbwe ate biki yes Katonda asobola okwogera naawe naye wali olumu nga tagenda kuddamu ndi bwakubiri kama afe bazibu ndowooza kanzidukire waliwo kyawandikibwa ekyogera kanzidukireko ndowooza mu Yobu Mukama wagambye nti Katonda nti njogera omulundi gumu weewaawo ebiri ndowooza 3 haleluya mwe mwenna abatola ku online service inviting y'omulala kunayo welcoming Mukama wako yebazibwe kunayo welcoming Katonda agenda kukola bulungi Katonda agenda kuwa omukisa munyonyeza olunyiriri abali awo munyonyeza olunyiriri awo mulupereze temaze kufuulawo mukuuzaawo ndwerabiddemu katono nnyo haleluya munonyezekaawo Mukama agamba okyali ekyo 14 nange mbadengezaako awo ndine kanisa ndine labanda weda jeri haleluya nange weda nze nonyeza awakyami haleluya 33 esula 33 waliwo kati aliko online agamba musumba bannange senga mbadde muli kumpi senga namuweereza dde olunyiriri olunyiriri lwa 14 kubanga Katonda ayogera omulundi gumu weewaawo emirundi ebiri abantu newankubadde nga tebasaayo mwoyo mu birooto mu kwolesebwa okw'omukiro otulo otungi bwe tukwata abantu nga babongoota ku kitanda Mukama akebazo emirundi mingi kati yamensonizeeko ekyo okiwulidde Katonda ayogera emirundi emeka gumu weewaawo ebiri metegereza asobola okwogera omulundi ogumu n'asirika fe abaloma yosika Mukama Katonda nkusaboddemu oyogere nange Mukama yogera nange obudde ne bukuyitako sometimes abalokole olugezigezi lwe tunatuvaako abamu tusigala ku level emu nga Mukama yayogera ddala yasindika omuntu n'agamba kola bwoti kogweze Mukama nange amala kuŋŋamba Mukama oyogera tulaba mu Bayibuli abasajja omukazi bamuyita Miriam naye yali nabbi naye ate nga yerabidde nti waliwo nabbi Katonda gwatwalanga nabbi mu bannabbi rikombokosikatayandereboboshikama nga bwe njogera naawe ebigambo bino waliwo Musa yali nabbi naye n'Alooni nga nabbi ne Miriam nga nabbi famire ya Amuramu yali yabannabbi naye Katonda bwe yayogera ekigambo oba yakozesa Musa ng'ayogera ebigambo bano ba Miriam nga bagamba Katonda era ayogera naawe weka fe Katonda tayogera naffe ayogere naffe waliyo ebigambo ebimu Katonda agenda kusindika omusajja wa Katonda ayogere gy'oli akugambe kola kino aleme kuddamu gwakubiri kati obudde bukugendako obudde bugenda oliawo gamba Mukama nange nninda ayogere nange Mukama nange nninda ayogere kati ayogere naawe oyogera emirundi emeka waliwo olumu nga Katonda agenda kwogera emirundi ebiri manyiko emirundi ebiri waliwo agenda okwogera emirundi 3 waliwo agenda okwogera omulundi ogumu akugamba ekintu akiveeko omubuuze nga takuddamu naye nga yayogera dda kati gwosigale ojja agenda okuddamu okugolokoko amaaso go gagguke ng'ebiseera byagenda dda haleluya Mukama waffe yebazibwe ebiseera ebisinga abantu abamu bababuzizza nnyo babalimbyelimbe nnyo ebintu ebimu haleluya naye muteeka okumanya amazima oteeka okumanya amazima gwapuliza wayo disciple omanyifu abakkiriza mu church eya wisdom of God egweyogerere tubayita ba disciple oba disciples kati gwe disciple wenna ndaba Katonda bw'abanga alina ekigambo kyagenda kola ekigambo kya Katonda toluwa nnyo obudde tolwawo nnyo tolwawo ebiseera ebisinga tugamba oluusi ne Mukama n'atugamba tusige nagamba kwata sente genda ozisige kogwe Mukama naye oba mpulidde bulungi oba mpulidde bubi oba mpulidde ntya n'olwawo oyo mwana gye n'akikola Mukama waffe yebazibwe kati kuba Katonda obujulizi waliwo era omuvuuka omulala
omu ku ba disciple waliwo akaseera kemabega nali nina esimu zange Mukama nangamba zisige mu church ba disciple abandi abo bakimanyi olusi waliwo ebintu ebyo Mukama yangamba nesiga mangu kubanga manyi I know the times and seasons nengamba sirina nembisiga naye ye waliwo yafuna Samsung nangamba Mukama wanyangambye ojipe manyi ganji kuwe ne mugamba Mukama yebali naye wayita akasera katono nnyo Mukama nga mugambe ekiseera ekyokugireeta ojimpa n'alwawo kati mukulwawo simu neyatika season nemuyitako kati yeye yasuba omukisa zinasigala mpeewo omukisa kubanga Mukama yali amugambye ampesa musango ate kati wemba nkwata iPhone kati olaba kati kati mbani natesinga kweri levo kati ogwo omukisa guba gukusubye osobola kugamba kati naye Mukama kakati wemba atezi kochera aba is a platform katonda ffe ebiseera singa watugamba tukole ekintu ne tugamba nze sijja kikola biki it's an opportunity gwo okuweereza katonda okuganda nawe nabako ekigambo kyakugamba naye bw'oyagala akugamba emirundi oba emirundi emeka Mukama manyi amala akugamba nakugamba oba mu kirooto Mukama kakati ekirooto nkiwulidde naye kati njagala ku ddoboozi Mukama n'aleeta n'eddoboozi mudamu gwe likulumiriza n'ogenda amanyi Mukama si kukusigako kasi kugamba kukako kugamba naye ebintu bingi nnyo mukuweereza Mukama asobola okugamba genda obuulire abantu enjiri n'ogaana oba olidde eddoboozi libwatuke simanyi umanyi kati ennaku zino abantu obwongo bwabwe oba kiki ekiyagenda mu maaso mu kanisa Mukama ayambe kanisa agirongoosa atuyambe manyi nebino ebintu ebitambazambula kati ennaku zino nabbi w'obulimba buli omu omuntu obamuwa information bannabbi obajja ne bakuwa information after by the way obamuwa information buli kaseera bayagala nnyo katonda ye obanga waliyo information ezimu nga zeetagisa katonda ayogere nga katonda asobola olya nono nayogera n'oli naye waliyo information zagenda okuleetera katonda nga tagenda kwogera naawe yensonga lwaki abantu bagendanga owa bannabbi n'agenda okubuuza Mukama n'agenda n'abuuza wa nabbi n'amugamba kola booti ne booti kati ate katonda amaze okuyisa eddoboozi mu nabbi abantu abo tebaddangayo kudda mabega mbu ate Mukama nabbi aŋŋambe bwati naye ate kati gogamba oti ate kati nabbi akugambye tayogera ku bibi tayogera ku lulwe ayogera ku lwa Mukama gwewoggoola eddoboozi ya katonda ng'alina eddoboozi lyayogedde is a blasphemy oba obodde abamu batuuka ne kuwesiriwaza okusukulumya n'agamba katonda n'amugamba kola booti weereza katonda n'amugamba siga katonda n'amugamba gaba katonda n'amugamba genda oyamba abanaku katonda n'amugamba genda obulya enjiri ku kkubo katonda n'agamba kati kangende mbuuzeeko madamu gundi oba sister gundi oba blaza gundi ogoola katonda atakugambye lwaki ate ogenda okubuuza abalala bw'ona ogenda okubuuza abalala bagenda kubuuza katonda oba omuyisizaamu amaaso kiringa bona gye nombuuza amagezi nogamba Prophet Benjamin kakati soka ombuulire nkoze ntya wano nekuwa amagezi gange ate nogenda n'obuuza abalala kiba kitegeeza amagezi gange togatadde mu kitiibwa katonda asukulumye wobanga nze bwotwala katugeze oli mu kanisa wano nze kusumba you a disciple in wisdom of God nekugamba kola booti nze taata wo w'omwoyo nengamba kola booti ate nesanga ng'ate byekugambye obivuddeko ogeze okubuuza ate ebirala olina abalala kiba kitegeeza nze nga taata wo opisizaamu amaaso kyekimwe ne katonda atugambye ebintu bingi naye tuganye okugonda netugenda netumala obudde mungi nga tuli mu kwebuuza ebintu oluusi ebitagasa wakati awo mukwebuuza obudde ne butuyitako ba Esawu ne bajja batwala omukisa gwaffe Esawu bamugamba genda onjigira omuyiggo naddeyo kutale anoonya wano emiyiggo oba kuba gukubuze genda waliwo embuzi eziriwo omusajja Esawu Yakobo wuno ye yagenda n'afuna omuyiggo mangu teyagawana mukagere atakwasa simanyi mufuko simanyi yakola eki simanyi omutego timing season okumanya season ngotekedde okolera ekintu kikulu kintu kikulu Bayibuli yagamba bwe kati kangereko kino katono nnyo abawala ate kangereko katono ku bawala abawala batera nnyo kikola kino
Bible etugamba bweti nti alaba omukazi ow'okuwasa alabe abalabi okugalaba okuganja mu maaso ga Katonda era alabe ekintu ekirungi. Mukama waffe yeebazibwe. Kaakati omusajja n'akugamba akwagala kati n'agamba ngenda kuwasa. Mpuli ajagala kuwasa. Nze Niko njagala kuwasa oba nze Joshua njagala kuwasa. Nosooka n'ogamba kituufu nga nawe oyagala obiseerayo ebituuse by'okunfumbirwa. Omusajja omulabye otunuulidde kalakita ye nungi, omutunuulidde embeera ze, obulamu bwe bulungi, amagezi alina. Ebiseera singa ffe abalokole tugenda mpaayo emyezi 2 ngende ku lusozi mbale okubuuza Mukama. Ebiseera singa ebintu by'abawala. Omusajja oba otegedde alina vision ye gy'oli. Bw'onoolwawo abala batera mutwala. Totwala tolwawo. Katonda akwatadde omukisa guzze gwate okyetooloola olowooza goleka gulinsi. Ekiseera singa olwa katabo kali nawandiika akobinga aggressive. Naye abantu abamu bote kugamba nali nina abantu bengezaako kubanga nnyonnyola. Omanyi mu season eno ya COVID nfuliddemu nnyo Mukama ampaddemu nnyo liberation. Nina ebintu bingi nnyo byengezaako kubanga nga mpandikako. Era ne muno mugenda kuvamu akatabo kalamba. Obedience is handsome but not beautiful. Nina wandikamu akatabo kalamba. Naye waliwo ngamba ku aggressiveness. Omuntu okubeera ng'oli aggressive. Opportunities ze. N'osooka ne weetooloola ne weetoola golowooza gwe kaliwo. Esa we bali abalinidde omukisa abagala ekyo kintu ky'ogenda okufuna. Katonda bw'akugamba ekkola ekintu. Kola ekintu ekyo. Bw'oneetooloola opportunity egenda kuyitako, omukisa egenda kuyitako mulokole. Njagala omanyi nti obedience is handsome but it is not beautiful. What is beautiful? Being obedient at the right time. Okugondera mu kaseera akatuufu. Gondera mu kaseera akatuufu. Tutusibye nnyo mu buweereza. Mukama akugamba yingira mu kusaba oganye okusaba situwulira. Nze situwulira omanyi kiri mu balokole ennaku zino olugezigezi lungi. Nze Mukama Katonda nange amala kwogera nange. Mukama akiriso eddoboozi lye omuntu akugambe si yakugamba. Akugambye bw'ati wayogera Mukama. Kola bw'oti. Kiba kigeze eddoboozi liva eri Katonda. Era ebiseera ebisinga ayiza obutakuddamu. Katonda ayiza obutayogera kubanga owedde ababa bemaze okwogera. Kubanga akuwa chances 2. Agamba Katonda ayogera omulundi kumuweewawo emirundi 2. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Ayogera mu kiro tayogera mu ngeri nnyingi. Be obedient. Be obedient. Esa utumulage wano. Yalwawo ng'ali kutala ali mu kwetooloola. Balokole bangi tuli mu kwetooloola season ezituyitako ne batwalako opportunity. Eyo neeyitawo ne kujja ono n'akuyitako Yesu watumira mu kanisa. N'otandika okubeera enkonge mu kanisa. Banno bakulaakulana g'oliawo oyimiridde. Banno bagonda g'oliawo oyimiridde. Bakuba bakola bwe kati waliwo omulokole omu nga basobola okugamba akantu kati nnyo bwe kati. Bamugamba kwata bukwasi. Kati ng'akasimu oba ng'akasaawa. Kwata okasige mu sisa guli oba brother guli. Oba katwale ku kituuti katwale oba Mukama. Kwata ba milioni 1. Ngana wayizo okubanga oyali awo online. Oli Steve olaba. Nga Mukama ine eddoboozi lyakugamba. Asobola okugamba eyo ministry supporting. Asobola okugamba kwata akakadde kaweeyo. Kwata milioni 10 ziweeyo. Ng'olaba. Naye nga mulogamba. Mukama ntuwulira muli munda muze naye. Ntuwulira muli munda muze naye Mukama soko yogera omuntu omulala. Ayinza obutayogera. Kati njagala okutegeeza gwe nampuliriza. Mukama gula amaaso go. Nkusabira Katonda asobola okubanga akola ebyekisa. Akuwe omutima ogusobola okumanya season. Olemme kusiranira ku level eyo. Olemme okufuuka enkonge nga buli asituka gw'oyagala olwanyise. Kubanga gwe walema okugonda. Oli mugonvu naye ogonda ku ssaawa etali ntuufu. Okugonda ku ssaawa entuufu nayo kikulu. Omusajja ono Esawu yaleeta embuzi. Yaleeta ebisolo byamutuma ekituufu yabireeta. Yaweebwa omukisa tiyaguweebwa bayasanga baagugabye edda. Mulokole. Ogenda kugonda naye nga ogendedde mu kiseera ekyali kituufu. Nga mpunzika nga mpumba wumba. Katonda waliwo ebintu ebimu byagenda okukolera ng'okutuusa ng'ogondedde mu kiseera ekituufu wakwagaza. Haleluya.
Katonda omwesigwa gwena alaba Heroes TV Katonda kuwa mukisa gwena mu linnya lya Yesu omwana Katonda obulamu nkusabira wooli mu linnya lya Yesu mafuta go na bindagulwa obulamu ndagulwa mukisa gwa Katonda ndagulwa maanyi ga Katonda Katonda omwesigwa akukulakulanya akuwa magezi osobola okubanga ogondera mu time asobola okubanga akuwa omwoyo we asobola okubanga amaamira ku bulamu bwo akugulirawo enzigi ku bulamu bwo gwe wenna omulwadde nkusabira kati gwe wenna omulwadde andaba kati sawa zino omukono gwa Katonda omwesigwa gukusitulawo wooli gwe abadde anonya capital Katonda omwesigwa waliwo connection gyaleetedde obulamu bwo. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. There is a name called, okay, Roy Brosikale. Isokeza ko M olaba sawa zino. Mary. Obadde osaba Katonda kwe capital waliwo kyoyagala okukola naye Katonda omwesigwa omukono gwa Katonda gukushinka nawe wooli nga nsaba Katonda omwesigwa esaala eno Katonda akwate ku bulamu bwo Katonda akushinka ne kati Katonda akoleje ekisa ku bulamu bwo kati akuleetere kati tagenda connectingako omuntu ogenda kulaba togenda is a long time friend naye abadde yavaawo ng'alina gye yagenda naye ogenda kuddamu omulabe agenda kuwa ekyo kyosabira agenda kuwa ekyo buli nnaku kyobadde ng'osabira Katonda omwesigwa agenda kukola ebyekisa ku bulamu bwo Mukama Katonda omulamu akole ddala ebyekisa mu bulamu bwo akyuse ddala obulamu bwo. Oh my God, amen. Kati gwe wenna alabye akatambi kano kashiyaringeko ne munno Katonda agenda kuwa ddala omukisa asobole okuba naye nga tujoyininga ku Heroes TV subscribinga funayo n'abaala bangi basobola okuba basubscribinga naawe obeera obuulira enjiri wamu naffe Katonda agenda kukola ebyekisa commentinga kola ebintu binnyo nga information eyo bwetambula wansi osobola tugoberera ne services zaffe zigenda kubanga ziragibwawo ku screen ojja kubanga oziraba Katonda agenda kubanga kuwa omukisa ogw'amaanyi singa baba batuguddewo mu biseera ebitali byawala osobola okujja n'otwegattako wano ku Wisdom of God Ministries International okuva e Bweyogerere tuba ne services ez'enjawulo tuba ne service eya lunch hour eba ya daily okuva ku ssaawa 6 paka ssaawa 8 ne tuba ne service eya kawungeezi okuva ssaawa 12 paka ssaawa 2 eyo bagiyita SMS service oba supernatural moment service Katonda agenda kukola ebyekisa eyo ebeera ya luzungu eno ya lunch hour ebeera ya mu Luganda Katonda agenda kukola ebyekisa ne ku Sunday service tuba ne services 2 ey'okumakya neya baita yetu baje muita main service Katonda agenda kukola ebyekisa bana abaguddewo ojja kujja osobola okubanga otwegattako wano ku Wisdom of God Katonda agenda kukola bulungi agenda kuwa omukisa. Invite a friend to subscribe, invite a friend to join us in this service osobola okubanga obeerawo waneno ku Wisdom of God okyamira kasotuka e Bweyogerere ku Nambole Stadium osobola okuba ku namba ezo zolaba ku screen yawo Katonda agenda kubanga akola ebyekisa mu bulamu bwo ojja kubanga osobola okubanga okutuukako mangu nnyo Katonda akumpeera omukisa. Gwe wenna ayagala okuwagira obuweereza naawe ennamba ezo ziri ku screen osobola okubanga ozikozesa Katonda asobola okubanga akuwa omukisa. Mbasabira nja kwongera okubanga mbasabira amannya gammwe mwenna nammwe abasupportinga ministry eno olwo olunaku Mukama lwe yalumiriza olunaku obulamu bwange ku lunaku lw'omukaaga ngenda kubanga nsabira partners aba Wisdom of God buli ya Saturday ngenda kubanga nsiiba nga nsabira amannya gammwe nsabira nsonga zammwe zokka awatali kusabira kintu kyonna kyonna so yongera okuwagira omulimu guno Katonda agenda kuwa omukisa tukusabidde napita mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Amen. Oh my God, oh my God, oh my God. Glory to God. Shalom, shalom. Amen.